Endobeso 96 ekintabuli ky'omuziki. Endobeso. Katugende tulabe. Hello? Omukulu. Hello? Sebo osiibye otya munnange? Nsiibyeyo ssebo. Osiibye otya ssebo? Bamutabuli tebukozza Kadima Namanja ne Kabogoza oli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki mutabbizi wa Beat. Bakuyita ani ssebo? Nze mukulu Simbwa ssebo. Simbwa oli otya? Gyendi ssebo. Mpozzi Simbwa mubabalangira? Ye ssebo tuli babalangira. Aha, Simbwa oyagala tukuyambe mu ki? Mbadde nsaba ssebo nina omuvubuka gwe nakubagana naye kale namukuba ne muyisa bubi naye ng'omuvubuka oyo nawulira nti ayagala mukazi wange. Okay. Kati omuvubuka oyo wawulira buwulizi oba wakiraba? Ugambye nawulira kiwulire. Ne mwana ne nfuna kale muli obujja. Okay. Ne mpulira ng'omutima nga kinnumiriza. Oŋŋambe gwe Simbwa? Ye ssebo nze Simbwa. Ugambye bamuyita ani gwe wakuba? Omuvubuka bamuyita Ssebaggala. Wali omuyita otya? Yali mukwano gwange nga tukola naye naye nga mpulira nti ayagala mukazi wange. Ebiseera ebimu namutumangayo ne tukola nga bw'omanyi nga ndi mubbize. Kati ngenda owulira nti nga baŋŋamba nno oyo gw'otuma ewuwo ayagala mukazi wo. Nesooka nkitwalawo mpola mpola ne sitakitwala nga kikulu. Naye ngenda owulira nga kinnumiriza. Naye nga naye kannoonyerezeeko ndabe. Ngenda olaba ebiseera ebimu nga bwe mugamba alinga mbogoya olwavaamu nalwana bulwanyi naye ne mukuba bubi nnyo. Nga ki ekikulwanya ennyo bannange? Mukazi. Gwe tomala kukwata muntu n'oga nti mukutte olwana bulwanyi. Mukulu Kadima. Ssebo. Waliwo ekintu ky'oyinza okuwulira ku mutima ng'omuntu agambye nti oyo akwagalira omukazi. Naye ekyo ekintu muganda osooka n'okirinda naye n'owulira ng'era omutima gukufumita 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 bbuba liruma muganda wange. Aha, kaakati ki ky'oyagala? Mbadde nsaba kyenvudde mpita mu mmwe. Omuvubuka oyo bambi mbadde nsaba mwetondera. Aliwo omuvubuka? Omuvubuka olwamukuba n'ava ku kyalo. N'agamba waayi kankuviire sina kyakukola naye ngendo kitunoonyereza ng'ate si kituufu nga teyamwagala. Kaakati gwe ŋŋambo wazijja wa? Kugambe ŋŋambo nazijja mu bantu era benkolagana nabo ab'oku kyalo okwo. Okay, eyo n'ennamba eya Ssebaggala? Yeeyo ssebo. Oyagala mugamba ki? Mbadde nsaba mwetondera. Funa akafo mu mutima nsonyiwe. Kale tovaawo ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki tugezeeko mukubira tulabe. Kale ssebo. Hello. Omukulu. Yes ssebo. Ssebo gyebaliko munnange. Kale ssebo nawe gyebale. Njogera ne mwami Ssebaggala. Oyogera ne mwami Ssebaggala ssebo. Kaakati mwami Ssebaggala. Yes ssebo. Munnange waliwo omwami atutumye. Yes ssebo. Bamuyita Simbwa. Simbwa yaliko mukwano gwo ne mufunamu obutakkaanya. Mbu n'omukuba. Omusole mbu nakkuba. Simbwa ye yankuba. Ssebo. Simbwa yali mukwano gwange naye munnange ebintu by'ensi eno nga bw'omanyi ebimu obirekera Mukama. Kaakati Yes ssebo. Simbwa ono mukwano atukubidde essimu n'atugamba nti ayagala kwetondera okukuba yali nsobi kuba oluvannyuma yamala n'akizuula nga mu butuufu tewamwagalira mukazi we. N'agamba ayagala kumusonyiwa kuba gy'ali yonna kimulumiriza. Bw'atugambye nti wavaako ne ku kyalo n'ogenda. Ye wakuyita ani ssebo? Wangi? Wakuyita atya? Ssebo onansonyiwa obutakuyanjulira bamutabuli tebukozza Kadima Namanja ne Kabogoza oli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki. Akati ekyamazima kiri nti Simbwa yali mukwano gwange naye nange bulijjo nnoonya ennamba ya Simbwa. Ssebo. Ey'essimu. Twogerezeganye ng'abantu. Simbwa mwetondere ekyaliwo wakati wange ne Immaculate. Ekyaliwo ki? Ekyali wakati wange ne Immaculate. Simbwa bulijjo nnoonya ennamba ye mwetondere nange. Immaculate yaliwa? Ye mukyala Simbwa? Ye mukyala Simbwa. Simanyi oba bakyali bonna naye nga mukyala wa Simbwa. Okay, ki ekyaliwo? Ekituufu kiri nti kale nga bw'omanyi ebyekisajja nange natendewalirwa omutima ne njagala Immaculate. Mukulu Ssebaggala. Yes ssebo. Ate wano Batugamba nti tewamwagala, omusajja akizuula nga tewamwagala, mbu era yakubira bwereere. Bulijjo nnoonya mmwetondere, teyankubira bwereere, naye mbadde ssebo. Ye ssebo. Batugambye nti tewamwagala, omuwala era ono kyava ayagala okwetonda nti yakubira bwereere. Mazima gali nti mwe ababiiti kati saagala bakisa, nga bw'abanoonyeza n'abafuna, nange saagala mbakise. Ssebo. Nalimba nga bw'omanyi okulimba bwe kubeera. Nengezaako, nange nengezaako okukweka amazima. Naye ng'ekituufu kiri nti Simbwa teyankubira bwereere. Wangi? Simbwa teyankubira bwereere. Immaculate twali mu mukwano omuzibu, sijja kulimba. Yali mukazi we, twali mu mukwano omuzibu. Naye nnoonyezza nange ennamba ye bulijjo mmwetondere, era bw'oba ogirina, ekyamazima nange omutima gunnumiriza. Naye saba kumwetondera. Mugamba nsonyiwe, ekyamazima nayagala mukazi we. Ssebo, gwe bulijjo oyagala mukazi wange. Ate ani ono? Toddamu naku. Gwe ssebo, saagala bintu byakunza, senga nakukuba ne nkutta na busimbwa ggwe. Lwaki omanyira manyira? Naye ggwe. Simbwa, gimba n'ababiiti nga batemu. Simbwa, Simbwa. Tompita, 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 tusumbuka ku linnya lyange. Nali manyi nti oli mukwano gwange nnyo ogenda onjagalira omukazi, otegeera bulungi, oli ku magezi. Simbwa. Nandibadde nkutta na busimbwa, saagala kumbulira biboozi by'owulira. Saagala biwulira, Simbwa n'awulirika. Wuliriza nti, wuliriza. Nja kutta, saagala kuddamu kummanyira ku mbaavu. Simbwa linda kugenda wala, togenda wala. Ekyokutta ssebo ekyo kikyamu, si kirungi. Bajja musibira bwereere, ajja kukimanya. Ebyo biveeko, byesonyiwe biviireko ddala. Kale embeera bwetu bwetambula n'ensi eno bannange, oba kiki? Omuntu mu balanguzi, the special reporter. Olunaku lwaleero njakwogerako ne Katolubwama ku nsonga za Ssegirinya, era nga njakubuuza Katolubwama, lwaki gwe ne Ssegirinya temuzikwata? Buzibu ki? Ssegirinya nali simulinaako ekintu kyonna, naye okumanyira kwe kusukka. Ekirala yeefuula mbu yaliko emmandwa ya Bobi Wine. Omusajja naye omulwadde ekibumba tubadde omusaasira bambi, otamwogerera amafuukuule. Omuntu omulwadde w'ekibumba aba n'eddoboozi bwe lityo. Kalekera abo okusiruwaza abantu. Omusajja gweyogerera amafuukuule munafu. Munafu waawa? Alina obulwadde obumuluma obulala, ye abumanyi. Naye no ssebo, ekirwadde eky'ensigo ekyo kibonyaabonyeza omusajja oyo kiri siriyasi. Si abasooka. Bulwadde bulumya abantu emyaka 40, batambula nabo balumya abantu emyaka 30. Kati ekizibu kye ki okubeera nga ekirwadde kimulemeddeko? Ye ekizibu kya Ssegirinya agenda n'ava ku ddagala, ejja kubonaabona nagwo. Okay. Abuuka eddagala. Ajja kufiira bwereere, akkakkane atereere. Katolubwama, omusajja oyo omuzaala wano essebo ajja genda atukalakate wano emyaka egi 5 eyo Ssegirinya guwulaguwula. Ssegirinya tajja kubeerayo mu palamenti. Layira. Kati gwe olaba kumalawo bbanga ki mu palamenti? Ajja kubeerayo gino emyezi egisooka. Naye kati gwe ayogerera munno, gwe emisomo gyo gyali gitya? Nze namala esifo, ne ŋŋenda ne ntuula. Era emisomo gyonna bajja kutegula buteguzi. Magezi ki g'oyinza okumuwa gayinza okukozesa agamubeezaawo mu palamenti naba ng'akiikirira abantu be? Amagezi galina okukola, addeyo asome. Kati ku lwaki mumulemerako? Lwaki temuleka n'akiikirira abantu be? Mulemedde ku kiki mumwagaza? Ffe twagala binene byonna byatugamba mbu ebibumba bimuluma, simanya nsigo biki biki. Ffe aleete bipapula, kyetwagala kyokka. Simanya ebitundu byange ebyakyama byongedde okuzimba, simanya biki ebyo ffe tubiriiko, ebyo ebitundu ebyo ebyakyama bizimba bizimbe. Ku Beat Fama, ekintebule ky'omuziki ekisinga.